Guno gwe muzannyo gwo The Inspector. The Inspector. Nga gukuzannyibwa abazannyi abakulembeddwa Inspector Gita Charles, Namugaru Speciosa, Pauline, Omulongo Kizza, Mwana Florence, Omumbejja Teddy, Kosa Dick Lee. Nga guwagiddwa T1 Studios Mubende abakugu mu recording ennyimba, audio ne video production. Mukire Suppliers abakugu mu kusuubuza ebintu byonna ebikola ewaka. Kikandwa Kasanda ke Mubende Farm Supply abatunda ebikozesebwa mu kulima byonna. Furula eya Cargo abakugu mu kutambuza ebyamaguzi okuva Uganda okugenda Dubai n'okuva Dubai okudde Uganda. KKJ Designers Ndeba Kampala abatunda amasuuti g'abaami. AMK Power Center Kalamba Kiganda abatunda ebyamasannyalaze kw'ossa n'ebya sola byonna. Goberera omuzannyo gwo The Inspector. Kiriya gye kyamazima kimanyi okusoma kugenda kunnema. Mu kiraasi mbeera nsumagira, budde bwonna kwebaka, bye basomesa sikyabitegeera. Olwolumu malina obutatuukayo ku ssomero nenkoma mu kkubo ne neebaka mu miti. Ate n'ekirala maama ewaka, okimanyi maama yeefudde embega. Era kati ekimu nekinnemesa kati okujja ewaka awo kubanga maama buli wamu antambulirako buli kaseera ayagala amanye enkoze eki, ayagala amanye empiseewa. Mama nayo bayabaki kyazima mpa ku magezi kuba sikyabitegeera. Byonna weewozezaako byonna obyogedde naye ebituuse kati ngenda kuwawaabira. Namwana ebintu bino sibitegeera. Mani ki kyotategeera? Olubuto okimanyi nakusanga n'olubuto ate ongamba otya ate otuuse n'okwagala okumpaabira. Kijja netatawo olubuto si ggwe. Gwe kennyini waŋŋamba ensigaze ggwe tatawo olubuto muleke. N'oŋŋamba ogenda ddulabirira era ono omwana wo ogenda muwa buli kimu. Nanyini olubuto ne mmuleka. Ne mmugoberera eri musajja tunemusenza kati olw'okuba waŋŋamba mwesoma. Saawa zino naawe onneefuulira. Wadde gwe kyeyamaani naye nze munnange nange najja nsobola okuwawaabira mu mateeka. Era bw'otampa buya genda kukulola. Namwana okiddamu. Ate amanya gano okumba okugolera. Sikugoledde. Sista wange yali agambye okumpa naye simanyi oba lwaki aluddewo naye kasita anaalimpa simu kijja kutereera tewajja kuba buzibu. naye bonna baluddewo simanyi lwaki Jose kama njagala kigali jakunkuwe ne mubejja muwe gwe ebintu nawe bitereke ojja bireeta edda ate okimanyi nakugamba eddagala olireete nga ndinze kalireete nawaka nayo ndaba ndi wane naate olireeta wane genda olitereka ojja ddireeta ewaka ate kati olagawa nakola nja kululabirira ate kati obanga lyomaze ng'onsuddewo olimanyi naye kuyakkabi naye sirina nagatambula kyeyamanyi mbadde nteesa ogenda okandeetera wali muketole ate bampa tebannampa busuulu Mangi ndongene evuga Inspector wangi Inspector bino biki ebyo bino biki bino biki ati simanyi biki nawo mbuzi biki olumuntu ogenda noswala the special one kati bino biki bo birina ate mbu bino biki ate tebimanyi munange kiki ekyo kyogamba tokimanyi kano kaki Inspector kano kaki kaki Inspector bukyanga tubeera ffenna kana akantu tetukakozesangako nange nninda sisita wange andeetera eddagala kale naye kaninde maama tulabe naye nga mukinja ginkusanze naye mukinja odduse kati se buli wakusanga munziruka buddusi naye mubaddusi ku kyalo kyale kuno
nkunoonyereza ebbanga ddene mu kinjaji kawola ka inspector kaliwo naye bannanga nekikya nnyo naye bannanga ye lwaki sikugoba nenkufiirako akwesa gamba wuliriza Tembo yaŋŋamba bw'ati nti twala akantu kano okateke wansi w'omufaliso kagenda kubawa emikisa mugaggawale mufune sente nange nenkaleeta nenkateka wansi w'omufaliso kakati nze saamanya nti kati wamanya nti kakuuma bulamu wamanya ota nti kakuuma bulamu anti nange inspector ensomyeko wa kweli osobola okudisoma ebyo ate zino ennimi nze nzimanyi ne bagaa nti kakuuma bulamu kati mukinjaji atandise banoonya bunoonya okutunoonya nze nange gwe n'omutima gwo oyagala nkoleki wano okwekengeddemu kutunoonya bunoonya gwe n'omutima gwo onneekweka ompita kuli naye ate nga n'embeera gye ndimu ogiraba naye era nze mbeera nzekka siraba nsonga ekugamisa kutunoonya bunoonya omutima ogulekawo anti gubeera mu nze kitegeeza nze ndiize anti kati gwe omubiri mulala n'omutima mulala byawukana ng'oli busumbo ki ekiriwo kiriwo wansuubiza okumbeera naye nawekunduuka budde Chikutewa kirazeewa naye olimba wonna w'okutte siddamu kusasula busuulu mpaka nga nkutte olina kisiru yonna gy'oli olina kisiru n'ennyama tuli abwereere ate essaawa yonna ngenda kukwata kisiru n'okuba tekirina na magezi gwe lowooza nti odduse nnyo